omwanjuzi mpitibwa Badru Lubowa. Sheikh Ramadhan, ennaku 10 taata zetunaatera okuyingira. So neyanziza okutukyaza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tutendereza Allah yatumagulumiza olw'okututuusaako ekyengera eky'omwezi gwa Ramadhan, era tumusaba nti atuwe obusobozi obw'okufuna era n'oku-experiencinga Ramadhan endala ennyingi ezijja mu maaso. Tukitegeere bulungi nti ng'olwaleero tusiiba olunaku olw'19 olw'omwezi omutukufu ogwa Ramadhan, tuba tupreparinga okutuuka mu ashirul awakhir, mu ennaku 10 eza Ramadhan ezisembayo. Kijjukire bulungi nti Nabiyuna Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatunnyonnyola nga adividing agabanyamu omukisiibo eky'omwezi gwa Ramadhan mu bitundu bisatu, nga 10 erisooka, 10 ery'omumakkati ne 10 erisembayo ze ashura. Mashallah. Kaakati Allah abadde wa kisa gye tuli nti yatuyisa mu 10 erisooka Nabiyina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam gye yayita rahma, twali kusaasira eriffe n'abantu b'omu nsi muno. Ne Allah era nabeera mulungi nnyo n'atuyisa mu ashir ey'omumakkati, eyo eya maghfira, era kati olunaku luno lulinga olwo erusembayo oba lumu okuluddirira olusembayo nga tuggalewo ennaku 10 ez'omumakkati. Wabula kiba kirungi nti abantu baffe ne balambikibwa mu ngeri gye balina okweyisaamu mu ngeri mu nnaku ziri esembayo ashir awakhir, ennaku 10 ezisembayo. Nabiyina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam gye yayita ifkum minan nar, nti mu kiseera ekyo mu nnaku ezo 10 ezisembayo omuntu walina okunywereza okusinza kwe n'okuyitiriza mu kusinza. Jukira bwe twali nga tusoma actually baali bayita tamu egenda nga mwolina okukolera buli kimu ekisoboka. So bw'orelatinga kyetuliko kati mu kisiibo olabira ddala nti tusembedde we tulina okumalira ekisiibo kino. Actually Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti ayyama maadudat, zino ennaku ez'ekisiibo nnaku mbalirire, just tutandise just yesterday, naye kati olwaleero tuli kugamba nti tusigazizaayo bwe ziti. So olaba nti Allah yali mulungi nnyo. Wabula hadithi eziva eri omwagalwa waffe Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha yasinga okutunnyonnyola biki Nabiyina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bwe yalinga akola oba engeri eri eyisaamu mu nnaku ziri 10 ezisembayo. Wabula muno mujja kubeeramu ebintu ebingi ebiyinza okukolebwa okuyitiriza adhkar n'okuyitiriza okujjukira Allah Nabiyina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam n'okumusabirako, era gyasanga n'olunaku olusingayo okuba olulungi kuva Allah bwe yatonda ensi olwa Laylatul Qadr. Mu nnaku zino 10 mwe muli itikaafu, mwe muli n'okuba nti omuntu at least awaayo kyawaayo asobola okusiibulula oba asobola okusanyusa abo abatasobola kweyamba, abatasobola kwetuusaako okusanyuka ku lunaku olwa Eid, nga awaayo kitwandiyise sadakatul fitr. Kiba kirungi nti omuntu agisasule oba agiweeyo nga ekisiibo kyakatandika, ngo actually kiyambe abo abali in authority nga bagenda okudistributinga emaali eyo basobole okutegeera ni omwetaavu. Kubaka bw'onaasembayo nti osasule ku lunaku olwa 29 28 ojja kwesanga nti nabali abagenda okudistributinga ekintu ekyowaddeyo kijja kubanga kikabakalubiza. So zino ennaku nga zitandika 10 wandibadde omuntu we yandibadde amaliriza ebintu ebyo alina okuba nti akola. Wabula nga nsitutte budde bungi, mulimu hadithi ezogera ku Laylatul Qadr, actually ne sura namba
suratul qadr mweri mu Quran ndyagadde kiba kirungi n'agisoma n'ategeera kuba sijja kugamba nti nze njikusomere yes nsobola ogikusomera naye omuntu aba kiba kirungi n'agenda n'akola ki n'agyesomera n'afunamu ye era n'asobola okuba nti ayiga asobola okuyigiriza abala khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. The Holy Prophet Nabina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam yatugamba tomulungi mumwe yo yayiga Qur'ani n'ayigiriza abala. So mba nkubiriza baganda baffe ne banyinaffe basiraamu bagende bayisome suratul qadr basobole okutegeera Allah kye yali nga ababuulira ku lunaku olwo. Waliwo misconception ekwata ku lunaku luno olwa Lailatul Qadr nti omuntu alaba ekitangaala nga kiva waggulu oba nga a kind of light naye nga bino zino misconceptions zijjawo lwa abantu oba lwa butaagala kusoma oba lwa butaagala kuwuliriza bye tubagamba wabula. So Lailatul Qadr Masima Awudu bwe yali nga agisomesawo alayhi salatu wassalamu agisomesaako atugamba nti Lailatul Qadr lwe lunaku omuntu lwalabira ddala nti mu butuufu yeezizza obujja. Waliwo n'ekiseera actually mu lunaku eza bulijjo bw'ogenda okusaala n'olirabira ddala nti mu butuufu swala ojuwulira nti Allah ateekwa kuba erimu ekyenjawulo. Kati these are the days tulina okuba nga tweyisizaamu obulungi tunyweze adhkar n'okujjukira Allah subhanahu wa ta'ala sobole okufuna ennaku bweziti kuba olunaku bweru terujja buzzi olina okuba nga olunoonya. Kyovola abaganda baffe abalala bamanyi okumala ebiseera bamanyi okuspendinga obulamu ennaku zino mu mizigiti from nga bwe bamaze okusaala isha up to Fajr. Yes. So nga kitegeeza nti balina okuba nti baagala olunaku olwo wabula Nabiyina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam atugamba nti tulunoonye mu nnaku 10 esembayo ate mu hadithi n'agamba tulunoonye mu nnaku ensobi the odd days. Naam. Naye mwalimu n'ekirala nti lwaki Allah teyayifuula exact ne bategeera nti olunaku bwe luti lwalukadi ku lunaku bwe luti lubeera exact. There is a very great wisdom in that. Nabina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam atugamba hadithi eno egamba nti agamba inni kharajtu li ukhbirakum bi lailatil qadr nazze nafulumye wange nga nzija okubagamba mwe basahaba bange nzija okubagamba nti lailatul qadr iliwa fa innahu talaha fulanu wa fulan nensanga nti guni ne guni babadde nga bakorolinga babadde nga quarreling babadde nga batotugana. Yes. So warufi'at olunaku ne lunzijibwa mu mutwe. Wa asa an yakuna khayran lakum era kisoboka nti ekyo ekintu ky'okuba nti Allah anzijeemu olunaku olwo kiyinza okuba nti kye kirungi gye muli. Asa an yakuna khayran lakum but n'agamba iltamisuha fi as-sab' wa tis' wal khams nti olunaku olwo kale kyenzijukiramu kiri nti musobola okulunoonya mu nnaku 7, 9 oba 5 eza ziri 10 esembayo. Naam. Kyovola wali wagambidde nti mu nnaku ez'ensobi mu nnaku ziri ezisembayo mu ashirul awakhir. So mu nnaku bwezityo bwe tulina okunoonyezaamu Lailatul Qadr. Naam. Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha atubuulira engeri Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yabagamba nti kye balina okusoma tugezaako okufuna olunaku olwo balina okusoma dduwa ki. Atugamba nti Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni oba mu hadithi ndala oyinza okusangamu Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. So ng'agamba nti ayi Allah mazima oli musonyiyi era oyagala okusonyiwa tusaba otusonyiwe. Bino byebiseera baganda baffe ne banyinaffe bino byebiseera bye tulina okunyiikira okukola tauba n'okusaala n'okunyweza adhkar n'okunyweza
ibaada mu ngeri ekika ekyawaggulu kuba nga bwe ngambye tuli mu ttaamu egenda wetulina okuba nga tukolera buli kimu exactly tulina okuba nga tukola buli kimu ekisoboka okulaba nti turipinga the best reward from this kuba jjukira nti okutandika okusiiba ekigenderwa kibadde nti laallakum tattakuuna olina okufuna okukkiriza n'okutya Allah era bw'obanga ekisiibo kigenda okuggwako nga tonaba kwekyusa muganda wange kijja kuba kizibu ojja kuba nti ekigendererwa ekyokusiiba kyennyini tokituuseeko. Sebo ngamba waggulu njagala nkubirize baganda bange ne bannyinaffe nange nga mwendi tituyinyiikire okukola ibaada ey'ekika ekyawaggulu mu nnaku zino ezisembayo. Toyenza sheikh mpozi kensaba taata okutulungamyamu edduwa gyotugambye nyaffe Hadrat Aisha radhiyallahu anha gye yatukuutira nti omwagalwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagisomanga mu nnaku zino. Edduwa eyo esomebwa mu nnaku zino zokka oba oli asobola okugaa nti nze Ramadhan etandise kansimbule nayo? Eyo dduwa ogisoma ne mu kiseera ekitali na kyakisiibo. Kuba dduwa ogyetaaga oyetaaga okusonyiwa kwa Allah kuba waliwo ebintu bye tukola nga tomanyi nti kikyamu naye n'okikola. Waliwo ebyo byokola notabanga tobitegedde nti obikoze. Kati toyinza kugamba nti ekiba togenda kukikola mu kisiibo mukka. Kitegeeza nti kuno okudda eri Mukama Katonda ne tawuba kulina okubaawo each and every day. Toyenza Sheikh Bashir oyina taata kyoyongera ku nsonga. Mpozi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-karim wa ala abdihi al-masih Maud alayhi salam. Ku nsonga muganda wange Sheikh gyayogeddeko gyabadde ayogerako gasizaako essira eya Lailatul Qadr. Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakubiriza nnyo baswahaba be okulabika nti bettanira nnyo oba bafaayo nnyo okulabika nti mu nnaku 10 bafunvubira ne babeera nga basinza ensinzi ey'enjawulo. N'agamba nti ensonga lwaki nti mu nnaku eze-10 mulimu ekiro kya Lailatul Qadr. Sahaba omu yatuuka n'okubuuza nti ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kitegeeza nti Lailatul Qadr egenda kubeerawo nga 29 mu nnaku ezesembawo mu 29. N'agamba nti nedda naye ekigendererwa kiri nti oyo yenna agezaako okukola ekirungi oba ekikolwa ekirungi empeera ye agifunirawo era empeera gyafuna kuba kusonyibwa. So nakisaako nnyo essira nti mu nnaku zino 10 newobeera ng'obadde munafu atuuka ku ddaala erya wansi ennyo fuba nnyo nga kisoboka kuba ekiro ekyo kya mikisa nnyo mu Qur'an mu suratu Al-Qadr. Allah atugamba Lailatul Qadr khairun min alfi shahr nti ekiro ekyokugera kirungi nnyo okusinga oba kyenkanankana n'emyezi 10. Just one night ekiro kimu ebirungi ebikirimu bikavaringa ebirungi omuntu byandwadde nga afuna mu bbanga ery'emyaka ery'emyezi 1000 bisinga nawo. So ekitegeeza nti bw'obanga otutta omukisa ogwo ekiro ekyo nekikusanga ng'osaba bingi nnyo byofuna. Tukimanyi bulungi nti ennaku zino omuntu akyawangaala kutuuka ku ddaala lya myaka kinda kizibu nnyo naye kigamba nti ekiro ekyo just kimu kikubisaamu. Banayembuuza waliwo atandyagadde kubeera nga afuna ku kiro ekyemikisa ng'ekyo okufuna ekiro ekikubisaamu n'emyaka gy'owanga ne gyotasobola kubeera nga otuukako buli omu kyayayanira. So tufeeyo nnyo okulabika nti twettanira okukola ebirungi, twettanira okukola okusinza okwennyongeza nga tuli bamalirivu kubanga ye Allah agambye mwetegefu okubanga atusasulamu butereevu awatali kuwanaanya. Sheikh tweyanziza mpozi nga tetunnagenda ku kibuuzo kyaffe ekisooka nina kenja okusaba mu ntereezeemu. Tulina bakadde baffe abalina endowooza nti asobola n'okusuba ejjuma ezisooka 3 amaanyi gonna n'agassa ku jjuma esembayo. Ate kakati kyekira kugambye nti okuli okwerabira kwa Nabbi Muhammad Mustafa nti Allah yamutegeeza olunaku lwennyini naye
namala n'akimugjamu n'amwerabiza. There is great wisdom. Kuba singa yagamba nti olunaku bwali bwe luti oli agenda kuba nti tagenda kusaala tagenda kukola ibaada yonna alina olunaku lumu luti. Kyobalaba Allah in his infinite wisdom mu kutegeera ko tutamanyi bwekukoma yeerabiza nabbi Muhammad Musa sallallahu alaihi wasallam. Otherwise kyandibadde kibi osanga nti tewali muntu asinza ng'alinze lunaku lumu era n'oyo gwogambye nti alinda juma esembayo ya Ramadhan mukyamu nnyo emizikiti gijjulira ddala kyetuganye negirina okujjira from the very beginning of Ramadan. Era ekitegeeza ne zino ennaku ekkumi simanyi ezirimu rahma teyandizifuddeko simanyi ezirimu magfira yeyandibadde aluubirira kiri omulundi gumu ate kiri kyekisiga bakadde bange Laylatul Qadr tuyinza ogisulako tweyanziza katugende eri bakadde baffe mu production batuwe ekibuuzo kyaffe ekisooka. Mpozi waliwo kinjagadde okwongerako wano Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu mwezi gwa Ramadhan Hazrat Aisha aina hadith relatinga ng'amwogerako nti yeeyisanga atya. Katulabe wano hadithi yaffe egamba nti an Aisha radiyallahu anha qalat كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشرة شد ميزاره وأحيا ليله وأيقاظ أهله. أنت إنكو رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا عائشة قامت رسول الله صلى الله عليه وسلم بذاته كان إنكو إكمي إزيسيمبا يو yanywezanga yesibanga ekimyu nga yenyweza wa ahya lailahu ku lw'ekigendererwa ekyokusinza Allah n'okumutendereza n'akuuma ekiro kye nga n'akiramusa kwegamba ekitegeeza nti yasigala ng'atunula ekigendererwa ng'asinza ng'atendereza ng'alaajanira Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokusatu wa aikadha ahlahu kitegeeza nti n'ab'omumaka ge nabo n'abazuukusa nga tasinza yekka. Kino kirimu ekyokuyiga kinene sewo olw'ensonga nti yali akimanyi nti asiibula omugenyi we omwagalwa ennyo. Ate tukimanyi bulungi nti bw'oba osiibula omugenyi oba omugenyi wo ng'atuuse ku ntiiko y'okubeera nti anaatera okusiibula omukwano gyali gweyongera. Sheitu eyanziza bakadde baffe katufune ekibuuzo kyaffe ekisooka. Neebaza empeereza yammwe tweyanzigge. Ekibuuzo kyange kirala kiri nti seeka nina omwami wange musiraamu era twawuuwa bulungi buli kimu amateeka naye purobulemu gye nina nsaala swala 5 buli lunaku naye ekigezo kye nina eri omwami wange tasaala swala 5 tusaala nga yeebase kwegamba n'abayitako ngoba muli kusaala n'abaana bo kubanga ngezezzaako abaana bange bakubiriza n'obasomesa eddiini. Nkoze ndya kubanga nsabye ngezezzaako okusaba Mukama Katonda naye atweyungeko kubanga engeri gyensaala kinnumiriza ng'omwami wange nsedde nti omwami wange otukulembera atusaaze kyokka mwana gwa yali tukulembera. Nkukikoze ntya seeka era nja kulamula ntya owa Mukama Katonda kuba kinnumiriza eri abaana bange kubanga ezaako basomesa naye engeri gye balaba nti ne taata we engeri gyasa beebuuza mu mutima lwaki mbalemerako nga taata tasaala okuggyako yasaala Friday gy'amanyi nti gye basaala mu muzigiti. Bashir obulumi bwa mwannyinaffe mubuwulidde mu bufunze omuyambi otya Sheikh Bashir? Mwannyinaffe ekibuuzo ekyo kirungi nnyo naye sookera ddala okugamba nti la taqnatu min rahmatillah. Mu surat
Az-Zumar sura eya 3:9 aya ya 54 etegeeza nti la taknatu min rahmatillah, togwamu ssuubi olw'ensonga nti Allah asonyiwa era awulira. Therefore obuzibu bw'olina buzibu bunene, naye ate waliwo ekinsanyusizza nenkwadde nti olina obuzibu. Omwami ono akuwadde beeto okulabika nti osaala, ekyokubiri n'abaana otuta obuvunanyizibwa okubeera nga okola ki, nga obatendeka. Kwegamba bw'otutte ekiseera okutuukiriza obuvunanyizibwa n'okussa mukola ekyo kyoteekeddwa okuba nga okola, ate kyemmanyi nti tokomye ku ekyo, kyemmanyi nti era okola ki, omubuulirira. Kyenja okusaba mwannyinaffe omulungi omuwuliriza omulabi wa BBS Terefina kiri nti okusookera ddala kozesa omukwano, weeyambisa ekyokulwanyisa eky'omukwano, bw'omubuulirira omulage ebirungi ebiri mu kutendeeza Allah subhanahu wa ta'ala. Mpozi n'ekirala oyinza okugamba nti kikulumiriza omutima, naye ate totya nnyo. Hadharati mukyala Firaun yalina omwami omukafiri oba atali mukkiriza, yali ku ddala nakati amanyikiddwa bulungi mu byafaayo ng'omusajja yali akyasinze kuba mutakkiriza, naye kyetekyamwawula na mwami netuuka ne ku ddala ery'okweyita Katonda, naye teyawukana na mukyala we, sigala bali wamu. Kino kitegeeza nti nno obukkiriza bwo tebugenda kulamulwa okusinziira ku omwami wo. Tegeeza nti nno gwojja kufuna empeera yo gy'okola olw'obukkiriza bwo n'ebikolwa ebirungi, ate era naye ajja kuvunaanibwa olw'ebikolwa bye eby'obunafu obutatuukiriza buvunaanyizibwa bwe ng'omu Islam. Kubanga Qur'an etugamba la taziru waziratu wizra ukhra, teri mwetisi n'omu agenda okuba nga yeetikka obuzito bwa munne. Fine, mwami wo, taata w'abaana bo, naye ate bwe bituuka ku nsonga ez'eddiini agenda kulamulwa butereevu nga ye okusinziira ku ebyo bye yakola. Pozi n'ekirala kozesa tannamanya bukulu bw'eswala, kubanga singa amanya obulungi obuli mu kuyimirizaawo swala, bino byonna yandibadde nga tabikola, kubanga Allah mu Qur'ani atugamba inna salati tanha anil fahsha'i wal munkar. So kati kitegeeza nti alimu tetulina assurance nti whether n'embeera ye oba n'enkola ye eneeyisa ye mu mbeera mu bantu bawangaalyamu obanga ddala nnungamu, kirabika ng'alina n'amakubo g'atambulyamu agatali matuufu. So kati nga yeetaaga okubeera nga aweebwa time, alabike nti adda ku nnono eyavaako Allah n'amutonda, asinze Allah, ebyo byonna bijja kuvaawo. Naye kyenkukubiriza, kyennyongera okukkaatiriza, tokozesa maanyi, kubanga amaanyi go gakoteka mutwe oba gakutamya mutwe, naye ng'omutima tegukoze eki, kozesa omukwano. Naffe tujja kusigala nga tukusabira, era Allah nkomero ya byonna ajja kubanga akusaasira. Tweyanziza manyi era ndi mukakafu Sheikh Ramadhan yandiyagatta ogattako bingi, naye olw'obudde katusuubire nti mwannyinaffe mu bulumi bw'alina obubaka abufunye. Basheikh bakkaatiriza kozesa omukwano ng'osembeza mukwano gwaffe oyo, omulage obulungi obuli mu nsonga ey'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe ey'ennyumba ye. Mpozi mu kuyitayitamu amangu ennyo bakadde baffe batuweereza ku bubaka okuva ku mikutu. Okusingira ddala tulina mukyala Hajra, tulina omwami Bashiri abaweereza buweereza salaamu, tulina omukyala Mariam salaamu naye agibawadde, tulina omukyala Babira naye abawadde salaamu. Bwe bubaka obuvuddeeyo. Bakadde baffe tufune ekibuuzo ekirala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seboseeka mbadde nsaba okubuuzaayo, ono ali mutungi okuva mu muzikito gwa Kasoga Ekyangwali Kikube district. Kakati seeka mbadde ninayo ekibuuzo kikwatagana ku nika.
seeka singa mba ndina omukyala naye nga seeka yatukolako nika, naye ng'okutukolako nika ono imamu we waffe yatukolako nika, naye waabo sinaba kugendayo kutereeza abazadde b'oyo omukyala, naye nga maama w'omukyala oyo akimanyi nti n'omuwala yafumbirwa, naye nga nze sinaba kugendayo kubanga kibadde mu process y'okugendayo, naye lwakuba waliwo ebibadde binsumbuwamuko kubanga naabagambako nali njagala gendayo guno omwezi guno oguwedde, kati saagendayo kulwa Allah teyakikirizaamu, naye kiri mu process mu myezi ng'ebiri esatu bwe naabagamba bangumike. Naye kakati leero twabaddeko awo mu masigidi, waliwo seeka yazzeko awo mu masigidi ng'atusaaza, bw'amaze okusaaza n'atugamba buli alina ekibuuzo amubuuze. Nimubuuza seeka, nimubuuza nga bwe ntyo bwe nkugambye, seeka n'angamba eyo nika eba nfu eba tekkirizibwa, naye nga woba omukyala si basiraamu bakufaaru, si basiraamu. Kati ekyo seeka kye mbadde njagala okubuuza, eyo nika yange eba ntuufu oba eba nfu? yanziza akabonero akamu ku businga okulabibwa mwezi gwa Ramadhan kikakafu mwezi gwa kwetereeza. Bakadde bange ekibuuzo ndowooza mukiwulidde. Sheikh Ramadhan taata, kaakati njagala kusooka nenye imaamu oli yasooka okukola nika etali mu bulamu bw'okufa. Tulina obuzibu nti abamu abeeyita abamanyi ate be batuleetedde obuzibu obusinga bavaako obulwa, kuba singa yamugamba nti nika ate bantuufu mpozi nga ofunye olukkusa okuva eri abazadde b'omuwala. Fankihuhunna biidhni ahlihinna, tosobola kuwasa mukyala nga talina lukusa okuva ewa abazadde abamuzaala. Teyagwa bugwi mu nsi. So naye ono alina kukwata akawaire akalala nti ye musiraamu naye oli omuwala yali si musiraamu. Kati in that case tulinayo imaama asobola kuba wali w'omukyala bw'atyo, kuba ye yafuuka musiraamu, kuba mukyala akuze yafuuka musiraamu, naye abeewuwe tebaafuuka. Kati bw'abanga agenda okwetengerera, yes, imaama akirizibwa kukola ki? Okubeera wali w'omuntu yenna abanga tamulina. Naye kati kino kitegeereke bulungi nti olunaku lwonna omusiraamu bw'onakeera ku makya n'owasa omuntu atali musiraamu, first of all ojja kubanga weeretera buzibu eka. Kyentegeeza kino, kyentegeeza kiri bwe kiti nti olunaku lw'onakeera ku makya n'ovaayo, omukyala n'asigala n'abaana bo bali basatu bana b'ofunye, ajja kubatwala mu church. Kati gwe bw'onaakomawo kawungeezi ogezeeko jjukira nti n'eswala fajiri nayo oyinza okuba tosadde nabo, ne dhuhuri ne asr okomyewo ku magharibi, awo ojja kusanga n'obwana butandise okuwebaka. Okitegeera? Ekitegeera tojja kufuna na biseera ebyokubuteekamu obusiraamu gwe bw'oyagala. Incharge kati aliwo wali mukyala gw'oleseeka, kyokka ate mukristaayo. I can assure you nti abaana b'ozadde bana bonna bw'obanga Allah akuyambe basatu bajja kuba bakristaayo, if not bonna, kuba omukyala abalinako obuyinza asobola ddala bonna kubafuula kyayagala. So olunaku lw'onakeera ku makya n'ogamba nti nze mpasinza omukristaayo siwasinza musiraamu, ebizibu byonna b'oleese. Naye Allah atugambye mu Qur'an ey'ekitiibwa mu surat al-Baqara aya ya 222 awo. Yes, Allah atugambye a'udhu billahi minash shaitani rrajim wala tankihu al-mushrikata hatta yu'min, temuwasanga abantu abo abakyalimu shirk, abagatta ku Katonda n'ebirala, nti abo bw'oyagadde okuwasa temubawasanga. Agenda maaso n'agamba, Allah agenda maaso n'agamba wala amatun mu'minatun khayrun min mushrika walau a'jabatkum, nti oyo londi oyo omuzaana abanga mukkiriza mulungi nnyo okusinga oyo mushirika, oyo omukyala atakkiriza atamanyi Katonda oba akkiriza mu bakatonda kinaana oba asinza ebibumbe.
ne bwabanga mulungi ate ne bwabanga mumwagadde mutya oba mumwagadde otya oyo omuzaana amusingira ddala waggulu kuba tojja kulaninga risiki eyo ey'okutwala abaana boki mu bukristaayo. Aya tewedde eyo, aya yegenda mu maaso netugamba wala tunkihu lmushrikiina hatta yu'minuu. Kati mwe abakyala ate mmwe temufumbirwa abasajja abatakkiriza ne bwabanga balungi nnyo batya, ne bwabanga omwagadde otya nga musajja timukkiriza, please tomufumbirwa kuba mujja kubeera n'obuzibu obw'ekika ekyo nti abaana mujja kubagabanyaamu. Ojja kusanga nti n'abaana bennyini bateeka mu hard time nti ono ajja kubagamba tugende mu muzigiti, oli next day abagambe tugende mu church. Kwegamba mu bufunze sheekh, yes, engeri gye nkifunamu nti kiba kyakuuma butebenkevu mu maka. Ate that is the most important thing. Kubanga tolina butebenkevu mu maka muyina kyemukkaanyaako, muyina ebibagatta nga mubanga mutambulidde wamu. Hamukufu actually kyogerebwako ne mu mateeka aganika nti bulina okubeerako n'ebingi ebibagatta mmwe nga mubyenkanya. Oli tayinza kubanga ye akyalimu endowooza ey'okubaako ne bakatonda nga 100 mu mutwe gwe, kati gwe ng'okkiriza mu katonda omu n'olowooza nti mujja kukwatagana, obuzibu bujja kubaawo. Wabula kirungi nti omusajja oyo agezaako bamba okutereeza ebyamusobako, tegenda kunonooza nnyo ku byayita, wabula yes tumusabireko era agende mu maaso atereeze nika yeetereere. Wabula yali oli imaamu owokubiri yamugamba nti nika yali nkyamu, nze ngamba teyali nkyamu kuba omukyala yali si ewaaba omukyala baali si basiraamu, era nga kitegeeza nti ne bwagenda okubanyonyola tebagenda kukola ki, ensonga baali tebagenda gitegeera, naye nga tekibajjaako kiri ekyabwe nti Allah mwe yayisa oli okujja ku exactly. Oyo omukyala teyaggwa bwaggulu mu nsi, ayinako abamutwala. Ndowooza ku kyo wabaddewo koonokoddeyo ak'amaanyi ennyo eri bakadde baffe bamasheekhi yonna gye bali eyo nti obuvunaanyizibwa bwe balina buba bw'amaanyi okulambulula ensonga zino eri abaddu ba Allah nga tebannagwa mu nsobi nga zino. Sheikh Bashir, omuddu wa Allah ono mu budakiika butono. Ku nsonga eyo kinjagala okutegeeza bamasheekhe baffe abali eyo, ekintu kino tetukitwala nti tunoonyamu kufuna miganyulo oba kufunamu nfuniramuwa, wabula tufookasinge ku ngeri ki gye tusobola okuteekawo oba okuzzaawo enkola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gye yakolangamu ebintu bye, kyekigendererwa kyokka. Ne bwe tunaagenda nga tugenderera kufuna byaffe, obusiraamu tugenda kubeera nga tubulinnyirira tuviire ddala ku sirata mustawa, kugamba tubeere nga tukola byaffe ekigenda okuleetawo obutabanguko mu mbeera zaffe eza bulijjo. So kirungi nnyo tufeeyo okulabika nti tukole research nga bwe kyetaagisa, tukole buli ekisoboka tulabike nti tufuna enjigiriza entuufu eya namaddala. Bakadde baffe tweyanziza. Tufune ekibuuzo ekirala bakadde baffe okuva mu production. Mwebale nnyo puroguramu yaffe. Amannya kitibwa Abu Fawzan Serunjogi, nsinzidde wano eGayaza. Ekibuuzo kyange kigamba, mpulidde nga mugamba nti muli basiraamu oba puroguramu eyo esasulibwa sponsord n'aba Ahmadiyya era atuulira aba Ahmadiyya. Kibuuzo kyange kigamba njawulo ki eri wakati w'abasiraamu aba Ahmadiyya n'abasiraamu abasigadde? Kiwulidde. Exactly. Sheikh Ramadhan, mu bufunze obw'ekitalo mukadde waffe asaba njawulo kiki ekiriwo ekyawula yagamba mu mbeera ye byawulira bya Kiislaamu, kaakati olw'enjawulo eruwa mu bufunze taata obw'ekitalo? You see, waliwo baganda baffe simanyi mwe bafunira, naye osanga oli omulimu gwagenda kuvumirira munne, simanyi mwafunira oba Allah bw'ati bwe yamutonda. Wabula nze ngamba twandibadde tufokasinga nnyo ku bintu ebitugatta. Kikulu nnyo.
tuleme okwawukana. Nze ntera nnyo okugamba abantu, olaba a human body, olaba omukono guli bwagwo naguno guli bwagwo, ebigere biri wansi n'ekitwe kiri waggulu. So osanga nti byonna biri mu opposite directions. Naye at the end of the day muntu omu. Tuli bantu, tukkirize nti tuli banjawulo naye nga ffe bamu. So tetwawukana. Naye enjawulo eyandibaddewo ebisinga tubifaananya. Abahmadiya bakkiriza mu mpaji ez'obusiraamu eziri ettaano. Zomanyi bulungi muganda wange abuuzizza. Abahmadiya bakkiriza mu mpaji omukaaga ez'obukkiriza. Zomanyi bulungi. Njagala nze nnemu okwerungiya gwe ogenda okola okunoonyereza okukwo, okole conclusion eyiyo mu mutima gwo, olabe nga waliyo Abahmadiya kye batatuukiriza. Ebisinga nga bwe ŋŋambye byonna tubifaananya, wabula interpretation yetusumbuwa. Tukkiriza ffenna, bonna abasiraamu bwe batandikira ne bakoma, tukkiriza ffenna nti imaamu ow'omulembe ayina okujja, Imaamu Mahdi waakujja. Now wano nze wendaba obuzibu, nze wendaba okwawukana, interpretation yetusumbuwa nti yadde ffenna tukkiriza nti waakujja, naye Nabiyina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam yatulambikira obubonero bwe tunaalabirako ne tutegeera nti omusajja waali oba yajja dda, nti oba embeera eriwo yeetaagisa imaamu ajja. Okay? Kati ffe ne tugeera ku makya ne tugamba naye obubonero buno already Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwogerako. Kitegeeza nti Imaamu Mahdi ateekwa kubanga waali. Ffe ne tubeera bagezi ne tunoonyereza ne tusanga kituufu Imaamu Mahdi yajja Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ow'e Qadian yeyo yatandika obuyisiraamu bwa Ahmadiya era ne tumukkiriza. Kati gwe akyalinze Imaamu Mahdi ng'ate obubonero obulaba, nze neebuuza lwaki ate okyalinze? Ate nze ndaba enjawulo yokka, njagala ogenda obunoonyereze. Wabula nga nva waggulu munzikirize nakano nkwogereko. Nabiyina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam atugamba yushiku an yatiya ala nnasi zamaanu, nti ekiseera kirijja ekiseera kirijja mu biseera eby'oluvannyuma, la yabqa min al islaami illa ismuh, nti obusiraamu bujja kubaawo but busigaze linnya. Tewali kijja kusigala mu busiraamu okujjako linnya lyabwe. Wala yabqa min al qur'ani illa ismuh illa rasmuh, tewali kinaasigala mu Qur'an okujjako its tradition of reading it, okujjako okugisoma. Osanga nga omusajja bw'atandika okusoma Qur'an ya Rabbi ogamba ona Yesu dayisi wa wano ya Rabbi, okulukusa n'amaziga. Naye nga actually do we follow it? Tugigoberera? Ekyo kyekizibu, tetugigoberera. Hadisi eno egenda mu maaso neekuwona ku nsonga enkulu ennyo. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun min alhuda, nti emizigiti gya buno obusiraamu bwe tuyita obusiraamu gijja kuba mingi nnyo era bajja gizimba matiri bona. Wa hiya kharabun min alhuda, tejja kubeeramu bulungamu. Ate n'agamba ate akasinga okubeera akayungula amaziga. Ulamauhum sharru man tahta adimi samaa, nti abamanyi baabwe banasinga okubeera ababi ab'omulembe ogwo, omulembe ogwo gwe tulimu actually akhiru zaman, be banasinga okubeera ababi wansi w'enjuba wano. Min indihim takhruju alfitna, actually fitna enaatandikira mu bo, wa fihim ta'ud, ate ejja kuddira bo bennyini. Oyo muganda wange engeri gy'abuuzizza I can assure you waliwo yakimutaddemu. Ate bali ba ulama abogerwako, one of them ye yakimutaddemu. Kaga Sheikh mu bufunze hadisi bw'omala ogisaawo yo eba emaze okwoleka obwetaavu bwokka. Bingi nnyo obubonero bungi Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatulaga. Qur'an
bw'osoma suratu takwir ne aya ne sura eziddako awo erimu obubonero obulaga akhiru zaman. Njagala muganda wange ogende oddeyo osome obubonero obwo otwale obuvunanyizibwa. Ngaze bwe natwala obuvunanyizibwa kuba actually at the end of the day bw'ogenda bw'oddayo eri Allah tagenda kukubuuza seekawo yakugamba ki. Wallahi you will be there only for yourself. Ogenda kubuuzibwa gwe nga gwe la taziru waziratu wizra ukhra. Tewali agenda ku bearing the burden of another. Tewali agenda kutwala obuzito bw'oli. Ojja kutwala obubwo oba ojja kutwala obukusinga amaanyi wabwe byakola. Please twala obuvunanyizibwa, noonyereza obubonero weebuli, ffe twamukkiriza gukyamulinze. Please find out. Tuyenza Sheikh. Bakadde baffe ndowooza ekibuuzo kitegeerekese bulungi. Enjawulo mu byenzigye mu basheekhe baffe, enjawulo eriwo wakati w'Abayisiraamu Abahmadiya n'abalala. Abayisiraamu Abahmadiya bakkiriza Imam Mahdi. Imam Mahdi ng'okujjako kwalangibwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, ate nga bannaffe abalala bakyalinda. In fact, mashallah. Katufuneyo mpozi ku masimu okuva mu balabi baffe abalungi. Hello. Hello. Oh. Avuddeko. Hello. Genda maaso mukwano tukuwulira. Hello. Tukuwulira mwanyinaffe. Kale maama. Genda maaso n'ekibuuzo kyaffe maama. Kale maama. Oh, abalungi baffe. Tulinayo ekibuuzo esimu endala. Wa alaikum salaam kade waffe. Otuuse taata. Sebo. Sebo. Sebo genda maaso n'ekibuuzo kyaffe. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Mbadde nsaba omuwalimu yali kutizibwa atasomesa babuuza ekibuuzo kya Ahmadiyya. Sebo. Hello. Genda maaso. So mbadde nsaba atulungi ansa tagizeemu bulungi. Tagizeemu bulungi. Bulungi ansa. Ahmadiyya n'abasama abalala njawulo ki? Tetutegedde. Kanziremu buto. Mu bufunze obw'ekitalo. Mu bufunze obw'ekitalo. Nkugambye muganda wange n'abalala abatulaba nti enjawulo eringa etaliiwo fe abagicreatinga. Naye wabula enjawulo we yandibadde nti ffe imaamu yalangibwa nti alijja. Yalangibwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. No Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes, of course Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalina okubanga yamulanga. N'atulaga obubonero. Ne Quran nebanga yalaga obubonero obwa akhiru zaman obunaalaga ebiseera ebyo Imam Mahdi walijja n'enkuba eryoka ebeewo. Kuba tesobola kubaawo nga Imam Mahdi taliiwo. Obubonero bwonna bweyoleka. Nze enjawulo wenjiraba era actually weeri. Nze namukkiriza ffe Abayisiraamu Abahmadiya twamukkiriza. Abalala tebannakkiriza. Mmwe mukyalinda. Please find out. Koga tekiriiko kubuuza. Tekiriiko kubuuza. Omulangwa alindibwa oba yajja. So wewali obuzibu awo. Sheikh Bashir mukadakika kamukoka. In fact enjawulo eviirako ne tugamba nti nno ne bagamba nti nno waliwo enjawulo. The only fundamental difference yeyo yokka bo tebannaba kukkiriza. Kitegeeza nti maybe hadithi eyo tebagisomaako kubanga ye erambika bulungi nnyo direct ti embeera bweri ekiseera kijja kutuuka kuba ku ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga Quran eweddemu esigazizza mpapula ng'abantu bagisoma naye nga tebagitegeera makulu gaayo agawo munda ng'emizikiti gijjula naye nga temuli bulungamu. So
nti mu mbeera eyo walibaawo imaamu oba agenda okujja azeewo ekitiibwa kya Quran, ekitiibwa ky'obusiraamu addaabulule. So temulowooza nti nno imaamu ayogerwako okujja nti yajja kufevaringa ba Ahmadiyya, yajja kutereeza busiraamu, kubanga newe yajjira kitegeerekeke bulungi nti obusiraamu bwali buwoddemu ekitiibwa, nga balina interpretation ze bakola ku nsonga ez'enjawulo nga jihad, kutemula abantu abaganya okukkiriza obusiraamu, kubasalako omitwe. Oyo imaamu yajja kutereeza mbeera eyo, gaapu eyaliwo wakati w'omuntu n'omutonzi we eyali ekutuse nga tewakyaliwo nkolagana ya muntu ne Katonda we, imaamu oyo nga yateekwa okugizzaawo. Era ffe abamukiza, ffe Abahamadiya kibeere kikakafu ndowooza kaakati. Enjawulo ndowooza ebeera mu ludda muganda waffe akubye essimu aba agifunye, naye ndowooza omutwe gundabikidde nti gusobola okuwanvuwa oli bw'ayagala okunonooza kano. Ffe weetuli information esingawo, ffe weetuli tusobola okukitegeera. Tweyanze bakadde baffe, katusabe bakadde baffe mu production batuweeyo ekibuuzo ekirala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwebala okusiiba basebo. Nze Nakabuye Nusfa. Ekibuuzo kyange kiri bwe kiti. Singa mbeera ndaba puroguramu yammwe oba nga waliwo sheya ali mu kusomesa ne ngamba kansome mpole wano Qur'ani, kikkirizibwa oba? N'ekyokubiri, singa mbeera nga tugezeera ndi mu bawuliriza ne ngamba kansaale solati tahajjudi, kyo kiramulwa kitya? Nina kumala kujjako TV oba bisobola okuba nga byonna nsobola obikolera awamu? Sheikh Ramadhan, mwanyinaffe omuwulidde mu budakiika obutono ennyo akadde katututte empinga. Akadde katulemeddewo, naye mwanyinaffe oyo akimanye nti Quran erina okuba nga eweebwa ekitiibwa. Actually nga bw'aba nga alaba program ekiseera kyalowooza nti kati kasome ku Quran, ekitegeeza ebirowoozo program biba bivuddewo dda. So ate tosobola kukwata ate ojja kufaananako nga omuntu agenda okusomera Quran ate awantu awali ebiwogana, ate kitakkirizibwa. Actually Quran etugambye wa idha quri'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Quran etugambye mu surat al-Araf nti Quran bw'eba esomebwa hiya kentu jiwe amatu wuliriza bulungi, wa ansitu era osirike la'allakum turhamun, obwongo oyagala kukola ki? Kufuna okusasira kwa Allah, olyoka ofuna okusasira kwa Allah. Ekyo kyerambulula. Ekyo kyerambulula. Ate actually mulimu n'embeera nti mu biseera ebye ng'obusiraamu butandika nga Quran etandika okukka, actually na aya erina mu Quran abakuffar oba abatakkiriza abaali tebanaba kukkiriza busiraamu baali bakozesa ekiseera ekyo nga Quran esomebwa ne batandika okugikoleramu noise, babuzaabuza abawuliriza walghaw fiihi, bagikubiramu keereere balyoke babuzaabuza abawuliriza babulemu okufuna message eri mu Quran. So bw'obanga ogenda kusoma Quran, maama wange nsaba ofune ojjeko TV osome Quran, era ekiseera kyonaabanga oyagala okusaala tahajjudi era jjako TV okole ki? Osaale. Kuba olina okusaba Allah mu mbeera ey'obwetoowaze, kwegamba nga tolina bikusumbu ebijja kujjako attention eyo, kuba bw'obanga osaala olina okuba nga attention yonna ogiwadde Mungu, ebirowoozo nga biringa kyova olaba tetukkiriza watubanga tusaala nga amaaso tugatambatambuze nawe twagala. Olina okuba nga oli attentive, tegeera nti oli mu maaso ga Mukama Katonda. Ate kati bw'onaabanga oleseeko TV, attention eyo gyewandibadde obwa swala n'okusinzaako ojja kuba nga tosobola giwa, kuba waliwo ebiwoggana. Nze kyensobola okwogerawo ampozi era ku nsonga eyo yennyini Allah mu Qur'an entukuvu atugamba, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, mu surat al-A'raf essura ya 7 Allah agamba wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahra min al-qawl bil-ghuduwi wal-asal wa la takun min al-ghafilin. Ekitegeeza nti era jjukira
mukamawo mu mwoyo gwo mu bwetowaze n'okutya so si kwogera kwakuleekaana. Kati wano point gye tusiikingako oba gye tutunuulira eri nti mu swala obeera oteekwa okuba nga weewombeese, obeera oli kutendeeza Allah subhanahu wa ta'ala. Mu mbeera eyo okikola otya n'oŋŋamba nti nze nsobola obikwasaganya omulundi ogumu? Automatically you can't serve two masters at a go. Tosobola kuweereza abantu babiri omulundi gumu, bakama abo omulundi ogumu, tekisoboka. So mu mbeera eno kitegeeza nti oteekwa okuggyako TV oba okulekayo swala. Bw'olaba nga TV yekusingira, lekayo swala olabe TV program, oba oleke TV program ate ng'ekitali kituufu kuba swala yandibadde mwanyinaffe kuba yabadde aga nti bannanga bwe mba mbalaba ku programu yammwe osobola okukendeezaako ate eri n'ensala kugamba nga tayagala gifiirwa naye ekyakatonda kisuka ku program okugisaala nga n'ebiseera bya TV program tebinatuufu. So ndowooza mwanyinaffe omulamu ogufunye Quran al-Karim ekyo kyo kirambula okufu. Mu kusoma kwayo walina kubaawo akasirisa egisomere mu mbeera etalimu biduduma etalimu kuwoggana kwonna lwosobola naawe okugifunamu ekyengera ku kyeswala naddala eya tahajjud. Ndowooza abasheekhe bajja kukkanya nange embeera eyandisinze asaala tahajjud nga bw'otuwabudde Sheikh Bashir nga bukyali bwamala n'asoma ku Quran programu egenda okutandika nga talina kyonna kimutaataaganya. Sheikh Ramadhan mu bufunze nnyo olina akantu kookoonyeeko n'okozesa ekigambo obukafiiri. Nenzijukira muganda wange eyakutte kagambo eyayise abantu abamu abakafiiri mu kitundu ky'eddakiika nti batweyotereza akantu ako. Nze kimpulikira buli kyoba olaba nyanguye ejjo okukitereeza nti nze ntera nnyo okugamba bampuliriza aba bangoberera nti I am not a stakeholder in God's kingdom. Nze situula ne Katonda ne tusalawo engeri gye tunaraninga ensi eno. So bwenakeera ku makya ne muyito mukafiiri olaba nga kigambo kizito nnyo kuba enkyagambo obeera weeteese mu ddaala eritali liryo okitaba. So tubuyite nti tanaba kukkiriza busiraamu naye nga ayinza okubeera mu process kuba at the end of the day Quran, Islam yenaaba empanguzi, tewali ddiini esobola okuwangula busiraamu. So ayinza okubeera nga tanaba kukkiriza busiraamu leero naye enkya ayinza okubukkiriza. So obanga wamuteekako agagambo agazito oyinza okuba nga omukalubiriza naye okuba nga asembera kumpi. Actually Allah yagamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu Quran, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, nti singa wali mugumu nnyo mukakanyavu ghalidha alqalbi nga n'omutima gwo nagwo muzito nnyo muzibu gukakanyala lanfaddu min hawlik bane badde bakuddukako dda. Kakate bwobanga okozesa ebigambo ebizito ku baganda baffe I think oba bubasembeza ate bwala n'obusiraamu. Sheikh tweyanziza nkireese lwakuba eŋŋombe eyo bakadde baffe abamu bagyeyambisa mangu nnyo oli olukulaba nga mwinayo ebiringa ebibaawula nga yakkafuwazza dda. Bannaffe twewala embeera eyo okulamula okwondooza Sheikh nga wagambye tukulekere Allah fe ogwaffe tuteere ku nnimbi zaffe twetereezeza tutya ebisigadde tubirekere Allah ow'ekitiibwa. Bakadde baffe omulungi atulaba yenna gy'oli twagala nnyo okubawuliza nga bwe natandise mmwe mufuula puroguramu eno kiki kyeri. Tuyina naddala tuwuliddemu ebibuuzo ebikwata ku swala. Abaisiraamu aba Ahmadiyya Allah yagonza omulimu guno ogw'okusomesa ekitabo ky'eswala kyafulumizibwa dda abaisiraamu aba Ahmadiyya kyagonzebwa mu mbeera ey'ekika ekyago nti n'omuntu yennyini asobola okukyesomesa bw'aba akutte ekitabo ekyo. Kale wonna wosobola okusanga ekitebe kya Ahmadiyya gwogenda bugenzi bajja kwaniriza bannange ekitabo ky'eswala nkyetaaga ofuna ekitabo ky'eswala nsuubira ensimbi nsaamusaamu nnyo. Kyakubiri Quran al-Karim yavuunulwa mu lulimi Oluganda. Kitukakataka abaisiraamu okubanga twetegerera ensonga zino tuleme kalubiriza bamasheeka oluusi ffe tubafuukira ekigezo buli kamu ne tudda gye bali buli kamu ne tudda gye bali. Embeera eyo nayo tunoonye okumanya Quran al-Karim abaisiraamu aba Ahmadiyya bagivuunula mu lulimi Oluganda ogisoma erimu ennyinyonnyola engazi ddala. Namukyo twagala nnyo okuwuliziganya kwe tuli ku mitimbagano gyonna. YouTube tutambulira ku mulamwa ogwa True Islam nga bwe mulaba ku screen yawo. True Islam Uganda kwe tuli ku YouTube,
Programu zaffe zino zonna kweziri mu lulimi Olungereza, ziddarusi zonna eza buli kika kweziri ku mutimbagano gwa YouTube. Tugende tufune okumanya, tujjeyo okumanya okuliyo. Mu mbeera y'emu abaagala ebitabo bino nga tusobodde okutuukira ekitebe kya Ahmadiyat, tuyina osobola okugenda ku mutimbagano ku website www.alislam.org. Eryo oba nkiyite ntya ya Rabbi, terekero erijjudde zaabu ow'okumanya buli konna kw'oyagala ku ddiini y'Obuislaamu. Ku website eyo ojja kukasangako ebikwata khilafat kino nakiri buli kamu kwekali ku website eyo. Omulembe gwe tulimu guyitibwa omulembe ogw'okumanya. Omuntu omu yagamba nti eyeereka mu mbeera ey'obubuya gwoba weesaliddewo ku mulembe guno, naye nga knowledge eri buli wamu. Oluvannyuma lwakyo tuyina website yaffe wano kwe twateeka ebitabo ebyaffe ebyangungu eyitibwa www.islamictreasury.org. Ebitabo by'Oluganda byonna byawanikibwako, naye musobola okugendayo. Quranul Karim yeeyo gye mulabye ewanikiddwa. Ekitabo ekyo bannange tujjumbire nnyo. Basheekh bagenda okujja wano oba obadde otutta obudde n'oba ng'osomye Qur'an eyo oba oyanguyiziddwa nnyo. Ebitabo ebyo nga mbiraba bwe babiraze ku mutimbagano byawanikibwa dda ku ebiri, gw'ogenda bugenzi n'odownloadinga ekitabo kyo n'oba nakyo ku ssimu n'oba nakyo ku tablet. Tukozesa omukisa ogwo bakadde bange. Obudde bw'obwo olubeerera tebutukkiriza kumalayo ngendo zaffe ze tubatandise, naye twongera okusiima nziramu abalungi abali eyo, mmwe mufuula programu eno gyeri. Twongere okuwuliziganya. Neebaza bakadde bange abali mu production, tebalabika wano naye be batubeezaawo, be batutambuza. Omulimu gwe bakola gwa maanyi nnyo. Allah abasasule kyansusso. Nja kusaba tusabiragane, tugezeeko mu mwezi gwa Ramadhan guno twetereeze nga kye kigendererwa kyagwo. Allah mwabaayita mu busaasizi bwe okutusonyiwa inshaallah. Nsuubira nti obudde buyinza obutasobozesa kusukkaawo, naye katusabe Allah ow'ekitiibwa atusaasire, atuwa akakisa kano enkya tubeere nga tusisinkana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Omwana wa Katonda osaanidde okuyitibwa nti